ng'abakyala abaali ng'abangi nga tebakyajja kubanga ebizibu byali bizema bitalina sente mami yalwala ng'emanya abantu when you have money when you get money abantu bakudduka twatuula nze nabeeranga n'abaana netugamba bannange leero tuyina family meeting twogere ku bitutaataganya bannange twogere tubi kati nentwo nembaga bannange obulamu bugenda nkimanyi simanyi wansoberayo mutali simanyi wansoberayo wesiri ne allah buli kimu akireetanga waliwo ensonga baana bange akatebe tekansuula nembaga mu baana bange ngenda canada ngenda baleka simanyi ntya nengenda bakwasa allah nembagamba mulowooza tukole ki what do you think nanga mamami we love you so much tetukirowoozangana kuntusobola okubeera wootoli but we need your life if there is a chance for you to go to canada nga allah akutereddewo embeera nga yegenda obulamu bugenda kutereera ngaokwawukana naffe kyekigenda otereeza obulamu bwomumami bubiri ngaoli mulama artist nga tukuwuliza okusinga yetunakufiirwa mami yuggo mwe tumanyi kintu kizibu nga kuleka baana bo malega naddala nga obadde olina connection n'abazadde abamu tayina connection yo nabaana baabwe naye nze n'abaana bange bannange they are my everything they are my everything they are my best friends mbeereddewo abantu banja budana lot of things nenyamba abato nenakuno nayamba abato babato banakola batya nange nebakula nebafuuka ekirala naye nembeeraawo neŋamba abaana bange batajja kunkola kintu naye gwe tomanyikeera ku makya nokola decision nasabanga nyo allah nemugamba allah nsaba waleme kubaawo omuntu yenna njawula n'abaana bange naye nakeera ku makya nenkola decision ndekewo abaana bange kyamenya nakaguma mulalabe kyogerako era mba emotion I miss my kids I miss them I have struggled nga emanya embeera y'ebulaaya ngaoli bwomu and worst of all nga don't have your kids I promise them ne mbagamba wekitubanga enteekateeka za mungu ziriba nti nja kukomawo I'll come back enteekateeka za mungu ziriba nti mwe mujja okujja mu nsange insha allah mujja kujja naye tukkirize tesaawa zino mungu atwawudde wabula tusabe kuba kyetumanyi tatwawudde lwabubi atwawudde lwekyo ekisinga okubeera ekirungi ntwala omukisa guno nkobaza omukyala gwe nalekera abaana bange abaana bange saabalekera mama wange oyinza okuŋamba lwaki tewabalekera maama wo maama wange yali mulwadde maama wange mulwadde mukazi mukulu yatukuza yankuza mu mbeera ekyasinza okubeera enyigirizibwa kimujja okulaba eri mu youtube yange maama wange yansiiga omutima oguyamba abantu naye alina abantu bangi nnyo alina abaana bangi nnyo bayamba balabirira abaana bange nabateekayo ko mu covid ng'embeera etabuse emaana embajjayo mutuufu ng'embeera tebagisobola ate nga tuba tunyigiriza bali abaaliyo so neŋŋamba maama wange sigenda mutikka mugugu gw'abantu babiri kuba ate bana abazzukulu bajja kuba tebamukwatako nnyo ate abeere nga ate bali alinga atabala bawo omanyi nze saagala kulaba muntu anyigirizibwa nendabanga abange bayinza okunyigiriza bali nga omanyi jjajja n'abazzukulu bano bayinza okuba ati neŋŋamba nedda maama yeka asigalawo abeere n'abantu be balina olredi connection yaabwe nate n'abayeka mbasigaze tobe nabo yankuza ogwe gwaggwa kati nange kantobe n'abange ebiseera ebyo nali sikyalina mikwano ebiseera ebyo abantu baali banziruka kasikyalina ŋŋanda eŋŋanda nga zanvaako nga n'abantu be nayamba tebakyamanyi
kubanga sente zali zanzigwako nali nalwalanga sikyalina makulu mu bulamu bwabwe nanoonya bwendekero obwana bange nze ku baana b'abantu be nnakuza be nalabirira abantu abakulira abayita mu mikono gyange mikwano nanoonya abantu kwendekera abaana bange nga sagala balekera maama wange olwedda alina obuzito bwe nabulwa